أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما القائل إن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار أبتو قبل دا كمسوم جفي بارك الله فيكم سبع الله بس سلم السرع وكبير أنت تموفا كروضة إسلام ميديا nga mutambula wa munafi tuli kumuteeko ejamalogo abantu babaloga amalogo twalaba omuteeko ogw'eddogo eryawukanyane tulaba omuteeko ogw'oku bagita pressure of love omuntu okumuloga ayagale ngero laba enjagala gyeyagalamu yaki ya ddogo ne tujja ku muteeko ogw'obwavu abantu basese tuse okuva gye baali nga bakkabusi okutuuka ku ddala ly'obwavu naye ng'ekibasese tula malogo ne bamuwola baganda be ne bamuwa emiliyoni n'emiliyoni n'ateekamu emotoka gyatise yabika emipiira bwagenda okubankinga sente aziteeka ku layini nfu kitegeeza nti waliwo pressure eddogo okulaba nti likusika likutwala ku sayidi ey'obwavu genda okukakkana nga ggoolo yaabwe ey'okwavuwaza etuuse olwaleero tugenda ku muteeko gwe bayita sihiru al marad eddogo nga lirwaza omuntu alina ebiyungo allah subhanahu wataala bye yamuwa byonna sitaani terinaako kiyungo kyeyinza kulemwa ng'oggyeko ebiyungo ebyo twongerako n'ekitundu kye tugamba nti omuntu bayinza omumuloga olulimi byabadde alina okwogera ne bikyuka kitegeeza sheitaani ejja newamba olulimi lwe nebagamba ee twali tusubira mu kkooti agenda kubanga amulumiriza nti mbutuufu yamulaba kati ate agaye mbutamulabangako abadde ki bantu bana ne bakwata ku mitwe mu kkooti nga bagamba nti twali tulinda oyo agambye teyamulaba kaweddemu naye nga kiki nti bakutte asaali oba obuufu bw'ono ne bamanya nti yagenda okuwa obujulizi ne babuteekako ekitonde ekitonde bwe kijja ne kitula ku magezi ge n'olulimi ne kiruwamba n'ayatula biri kyennyume akagoba ne kaggwamu ne bagamba nti awa agambye tamulabangako omusango gwejjeredde ne bamuta so nga yaliwo ngeri abadde azze kuwa bujulizi nti yalaba n'ekkala isaati gye yali yambadde n'empale gye yali efaanana n'ekitundu we yali naye byonna sitaani ebizingazinga n'emuwamba n'ayogera nga bwolaba nti tayimu etuuka ng'omuntu agenzewo musawo muganda musawo muganda ne banyumyamu awo gyebaleko jjajja tuli bulungi tayimu bwetuuka ng'emmandu erinnye jjajja akyuka genda okulaba nga eddoboozi likyuka bulu muzzukulu watuse dda genda okulaba nga n'amaaso gakanuse ng'olwo sitaani ewambye olulimi n'entunula genda okulaba nga taliiwo taliiwo nga nti tubadde tunyumya ono muganda wange naye atampita atya muzzukulu kumba olwo waliwo alinnye ku jjoba bw'alinnya ku jjoba n'awamba olulimi n'amagezi gonna olwo n'atandika okwogera by'ayagala kati ebimu ku biyungo omwanadamu byaba nabyo ebingi batera okubiroga bayinza okukuloga olulimi nam eri abaddu bye baloga amaaso nga yazaalibwa alaba n'akula nga alaba tayimu n'etuuka ebyokulaba n'abivaako omuwala bamundeeterako awo bamugjaeyo yiganga bamutwala kuwummula bamutwala alaba genda okulaba nga taatayo bamukubira munnange omwana takyalaba kumba eddogo eriri eri era bwe bamuleeta tumuyisaako amazzi ga lukuya ku maaso ne tumusomererako yava waggulu ku madaala nga jjakkirira alaba wansi abafiriji ne bagamba nti iye siyo ne yayise wano nga talaba kati ate alaba kati kitegeeza nti eddogo balita sihiru al marad eddogo erirwaza lisobola okulwaza amaaso omuntu abadde alaba era bangi abazaaliddwa nga balaba
Bulidomu singa nanga amaso ga kaziba, ga kaziba. Aba mwangu wa kujanjaba, mwuzi janjabi ni yobu silamu. Teka kosi sinya ruku ya sharia, gino kulaba alhamdulanga zimu na alaba. Shitani ya jane teka kechifu. Era mbashiri kwabo, mulimo bakweka edogo, mwenjala muno. Mwenjala muno, abalo gengo genzi mba mwakafuru ba marogo. Bakweka edagala mwenjala muno, babana atero kuitaka ajirati. Kitegeza lifu muko kuva mu njala ne joli tomerera mu mpewo nga aliramiriza gendo kula atokyalaba ah khalas bino byatadde era abaganda bokuze enjala baga nti ziringeza muwabutwa edda yakwekanga obutwa mu njala muno byatukanga okutabula ebyokulya ebyokunyanga agira bugizati ninga temwala benga alina kyalesi nibyatukanga okugiranga agirati akunkumula enjala zino zivaamu obutwa bwe buli abantu ne balya ne bafa ng'oggyeko olulimi baluloga amaaso bagaloga abantu baloga obwongo muntu naaba nga takyategeera n'atuuka okuba nti atambula ajjamu engoye n'atuuka okugenda ku kasasiro obwongo baba buluze tandika okusula ebweru ayambala bikyafu tanaaba tayagala bantu bw'aba yaakabitandika mumwanguyire mujjanjabe muzijanjabe y'obusiraamu ugenda okulaba nga alhamdulillah teredde nam waminha eriyo abaddu abaloga emikono gino nga paati esooka bayinza okuloga kugaba nga gubuli kyokwata kugaba bugabi ogaba bugabi neweemalako ne ekigendererwa kiki okalire ne wabaawo gwe baloga nga yo lyamuloze kuba nti talina kugaba kugaba si kubi tonkoti nga obubi wabula ekigero omaze okukola nti jako omutema gw'abantu baabeeka gabako so si kugaba n'abeeka babulwa ekyokulya kuba allah alumirirwa nnyo abantu bo bano entuyo zo abantu bo baziryeko kati eryo gwe baloga emikono gino ng'omulamwa kiki kukodowala tata kantu tata muzibu nnyo n'abawo gwe baloga ate okuta nojja kudoga eddala abanadamu mulimu be baloga embuto nga lulina kumuluma bulumi musajja n'akozesa eddagala erya kikaaki waapi ne wabaawo omukyala gwe baloga nga ye bamuloze butafuna lubuto abo bangi bali mu kisaawe ky'abakyala batagadde bazze naye nga kabbu kitaani bagireeta neekwatagana n'omukyala ono neekwatagana n'omumwa gwa nnabaana ekwata sipamu z'omukyala ez'omwami nga zizze n'ezijjawo neggala omumwa gwa nnabaana teri kufuna lubuto ne bagenda mu badokitaazi ne babakebera ne mugamba amagi oyina mangi wabula katukuwa eddagala erigasembeza oyo abakatemba okuva edda nedda tewabangawo eddagala lisembeza magi g'abakyala teryalingawo abakyala baazaalanga olw'ensonga omwami ajja n'aleeta sipamuzi ziyina ekiseera kyezimala mu kifo wano nga zirinze eggi ly'omukyala piriyodi eba nnene ithan tugamba nti mulimu omukyala gwe baloga obutafuna lubuto nebaawo eddogo eddala ng'ate ddyo bw'aba alufunye kulumusibirako ne lutuuka okuyitako piriyodi ali myezi mwenda we yalizaalidde mwaka gumu n'emyezi esatu mwaka gumu n'emyezi kumi mwaka gumu myaka tugenda okulabanga waliwo gwe baŋŋambe kawe mpeyo nga baalumusibirako emyaka esatu lugenda mwena bagenda mu sikaani balaba akaana katono kayo naddogo eriyo be baloga nga ye omwami talina kwegatta na mukyala ng'ebyokwegatta aa kiki omwami lwaba afunyemu olungubanguba anafuwa ne bajjawo n'apataiti eryo nalyo ddogo batera oddikozesa wakati w'abafumba ababiri bafumba ababiri ne babakutulako laavu bakutulako apataiti babeerawo nga tebitegerekeka nebabaawo eddogo nga ddyo sisimu yaalyo tuli ku biyungo banadamu engeri gye babibalogamu neewuunya nti waliyo eddogo ng'omwanadamu abadde n'akabina sitaani nejjyekakwata ng'omwami takyakalaba nakyewuunyiza mu kunoonyereza kwendiko nga bw'aba ye kennyini olusaanaabo baakola kinga akalaba naye kasita amala okwambala engoye ze naako neeyambalira bbanga bba takalaba ngeera bwe kiri
sitani zijja nezeebaka oba neziwumbako feesi y'omukyala, omwami olwamutunula alaba omukyala ali agili, Allah nga mubi okamala obumazi. Nyo mukyala bwabeera mu ndabiro amaga nti bba wange n'atampaanako ka feesi kano kennina ddogo eriroga feesi y'omukyala ono nga ye bw'aba yeeraba alaba mulungi ate bba mulaba nga aa kati buli paati ya mubiri gw'omwana adamu erogebwa, bagiyita sihiru al marad. Ne mubaamu sheikh nga bw'annyonnyola wano alamu daim fi adwi min al a'dha'i, omuntu ayinza okulumwa ekifo ng'awulira peyini alamu daim, obulumi nga bwaluberera yawoza wano wannuma oba mutima oba mugongo oba kugulu, obulumi nga bwaluberera ojja kusiŋŋaana nti mulimu abaddu ababeera nti mugongo gwe gulwadde, abalala lubirizi, abalala linnyo, abalala naye nga byonna bigwa mu sihiru al marad. Kaifu yutimu sihiru al marad? Ojja kwesiŋŋaana nti ebiseera ebisinga obungi endwadde zino zijja ne zitutuukako n'ogenda mu betuyita abakugu, bakujjako omusaayi, bakujjako amalusu, bakujjako buli kimu naye nga tebalina kye balaba. Hakkan tebasobola kulaba sihiru, tebasobola kulaba ddogo eriri mu bbeere erikuluma buli kaseera eritujja era bafundikira bakutadde ku macupa ne bagamba infection. Infection y'endwadde eriwo olwaleero, nasalu llaha alafu walafiya. Era osiŋŋana nga baganda baffe bangi banywa eddaala kala, mukama n'ayamba kookoliro okwo naye ng'amaanyi gagaanyi, n'akulaga bukuleeti bwanywedde. Eddogo terikwatagana na power, man of power. Man of power Katonda yagigaba through emmere gye tulya, n'olya ku mwogo, n'olya ku kasooli, n'olya ku bino, Allah n'atetenkanyukakana nga akuwadde ekirungo. Naye katugamba nti oteekemu amaanyi, bangi bagataddemu naye olw'okuba mulimu eddogo. Eddogo liri bamugamba nti buli lwatunula bw'ati ku kyagenda okuba ng'akozesa embeera eyo, nga eddogo lisituka appetite ng'ebula, ng'omugongo gumuluma, ng'omutwe gumulumirawo, ng'abivaako. Kati baliyita sihiru al marad, eddogo nga ddo lya bulwadde. Era gendako mu malwaliro mangi ojja kusiŋŋaana nga bambi baddokita nabo obwongo bubeesera, muntu azze mugagga abagamba olubuto lunnuma, bakebedde buli kimu olubuto lulamu. Kati bamugamba nti tolina wakuluma, kiba kibaleetinga down okulaba nti kati muzudde ki, nze ndi mulwadde ate mugamba siri mulwadde. Kati okuba nti basigalamu kali ako obwa dokita ne bamugamba oyinamu infection. Kakati kye tuba tukola katukuteeke ku ddoozi eno n'eno, olwagala okumunyaga ne bamukuba amazzi ne bateekamu panado ne batabulatabula nga system yaabwe nga bw'eri, temunfuna bubi basawo kuba ebyo mubikola. Nga ddala mutuufu omuntu ekimuluma tekijjanjabiddwa, lwaki? Tikasita mu okulagula kwammwe kuyita kulagula, lwaki? Bwe mugenda mu laabu mba mugenze balagula, kasita mugyayo omusaayi ne muguteekako ne muteeka mu mashini eri ne balaga obuwuka awo, bwe mutandikira ne mugamba obuwanvu bwe buti malaria, obumpi typhoid, khalas ng'owandiika ddagala typhoid. Kati ekyuma kino gye mulaguzi we yakuwa formula k'ogenda okutambulira sibe guli. Ne kati tugamba nti bw'olaba nga temuli wandiika ogambe nti endwadde ekuluma sigiraba ge mazima, sende nazze zikola nzaagala naye endwadde ekuluma sigiraba, aga mazima gabaluma temusobola googera. Idhan ne tusigala nga tugamba nti omusiraamu yeebereremu mu mbeera esingako obulungi. Tugamba nti takra alaihi arukuya 3 marati, singa ozuula abantu abafaanana bwe batyo enzijanjaba ebeera etya? Enzijanjaba eno sheikh gyatuwa gamba number 1 soma musomereko ku rukuya okumala emirundi esatu, fa idha sura tualiyuhu kama dhakarna anfan, bulabanga embeera omusomereddeko shitaani nezivaayo nezoogera kwatagana nazo osobole okuba nti omujjanjaba tuuka ku nkomerero. Idha lam yusra walakin shuuru, singa aba tayolesezza mbeera yonna yakwogera kwa sitaani naye ng'akyayina obulumi, tusajjula lahu asharita, musomere ku siddi
وباكو ميموري يسمي الفاتحة آية الكرسي نسورة الدخان وسورة الجن وكسوار السورة والمعوذات نسورة زين النيمبي فلكي ناس نقول هو الله وزيد نغانو زيسو ملاكو سيدي وباكو ميموري أمراما أبنينغا زيولي لزا دائما دائما أجاجي نقول بانغا يريالو مزيبوا إبيري obutawona nga Allah alitutte ajagenda okulaba era alumizibwa oba mumwa oba kiki biawunihi tabaraka wataala tukira alaihi hadhihi rukuya ala zaiti habati sauda funa zaiti habati sauda osomeremu ayati za rukuya wataamuruhu yudaliku biha jibuhatahu wa makanu alalam yesimulingako mukyenyi nekifo awali obulumi زيت حبت سودا ام سمرم ايات زاركويا اسيمولا ومرما اسيمولي ومرما من جسد الصباح ومساء كما كانتي نور غلو بعونه تبارك وتعالى تجا كيونغراكو تتنابانغا تزيمو تجيندي والسحر العكيم الدغول يوبغومبا ان شاء الله تبارك وتعالى نغا تويبازا باغاندا بافي اباروضا اسلام ميديا olw'okuba tusaako emisomo egifaanana bwe giti tujja kwongera okugaziwamu awo we tuvudde ku sihiru almarad sihiru almarad atandika atya era bufaanaganako nga bulaba nti omuntu asobola okukuleetera ebyokulya naye nga mulimu eddogo n'olya from nowere n'otandika okulumizibwa olubuto oba byakunywa tubula kirungi okutunulira ebyokulya bye n'ebyokunywa bivaawa okuuma omubiri gwo okulaba nti nkya tofulumya nsimbi n'okufuuka wandwadde wabarakallahu fiikum sigadde ndi Amir Mandela ku 0702-6322-89 rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika almasir wa salli allahumma ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.